aba some saba kugumubio mukwan. Munanga kamusanyu semone mukusita ye. Kati mwabasi yaze mukola mutu. Leba gamba wali obuzi watero okulwa. Ali kubulira. I'm going to go to the house. Busiru bunaganya butagala kola. Gwala uzabali yebwe rubo na bonaba siyazi. Mm. Bonate bali na ampapula. Chitegele. Mneye abagalo kwe fula abachala bamuwase. Anti yaba na Uganda bafebo naba babachala. Bamuwase. Bamulie bina. Hati chanko burira. Buria liya mwongo liye liku fulo musiyazi. Mwongo bunafu. Bwokulo uzanga kaberege. Na yate ne mbizi na ye manyanti onomwa eno nsajja eno nkazi walola yake mbizi elinyire nsajja. Ashiba kizibwa tena ajifunisa olubuto yee. Andi chenkubulira. Ne omuntu watukira okuyika window omutwe kubere mputi alowoze nti eno katonda je yatondo okufulumya obuchafu yeja ino okweyagalira. Baba. Andi chenkugabi omusiya ziye nagwe toloza nti bano onyampapula bufunda bwa bwongo na bwongo bunafu bwe bubasumbuwa. Scientifically bwogenda nononyereza mu science dale chenda chema bega chikola mulimuchi katonda musiru kufurumia katonda musiru yandi kutonza ne feeling zingato inaozisa oh, atoke na nobi tunuli langachina na abana gachuza dene kubana gwe yaluza ne kugea mugo mwana no mugamba antyo waye kajagala kugenda ko mpaku mazi na weko na agakua katibuomera ne musiyazi muno musafu akuwachi ogami yate yaluza kugea mugamba iya yutuza kumuwa mugamba na gebatu yira wano kufomu katongambo janji osoboro kugenda kumusajja muno hakale wotuko kwa galo kwe mugamba kumusajja muno akuwachi ayo banga alimwe mbiyo ayo Ate tekubulira abantu bano tubagambe tubalage ekyabwe kye bali mu nti kiswaza bwe bajja okuyiga okigende bulungi ne bali abo beeyagalira mu kibifo ababa w'amaanyi bwe mutunuulire bw'omulaba ku kkubo nga musajja musiyazigge omulage era ogambe n'abalala oyo eno gye tusabira agewe mugga ye bamuwakazambe Ojitegede, jenabana jetuwe, gamba mukwano, jibatu were vyalo, yari mukazambi. Ojitegede, echalo chibabuli, babalago kunya kwa abwe. Ojitegede. Batu baba, batu baba batu kogira kubintu nga bino. Katiti Uganda, bayi nzo kutu kogira kubintu bino. Walusimanya batu obuyambi, bayi nzo kwedi, mabichine bila. Gwe mkula obumbu ochogeza. To inza kubamu na hako na ogama. Ate jisia gachazi kilizo mulembe mulamba. Ndi proud. Bible ichogera kwa kulani ichogera kwa kitao vyona. Nze ndi proud. Nomu kisago katonda guampa deka. Katonda yatu imu siza. Yatu jebuli muamuo nate bakulimba. Ndi muamalo kuhimu kano ingire visi ya goja kubera wa amanyi. Tunuli rababi ingide bali ridawa. Kere kere. Yari wanunga akuwa komedi. Kati akola chiwari ula biyone sikiti yene imu itambula. Ha? Hagobere la kakundi kaba siyezi vane. Tunuli la juli mutesasira. Abantu wabagenda kwe jusobula mugu abwebo na. Ense genda kuchawe ja kuchawa abana bo katutunulira abana bajuli mutesasira tetungaina nyumbana nekamba weko that kuru abana abo bayimba wano be batwala na African Got Talent ne wali oli deko luyimba lwa bolutamu nkitegeera ashegede katulabye ekikoli mone ekibi ekibi kya mama kisobola okuzikiriza abana abana bajuli mutesasira bayina talent nete wali we bajiguza botunulira endorsement sezama ntabya yagala kola nabo lwachi Orwe chibi chibi, echisikiro kuva ku mama wabwe. Tunulira omwana muto Felista wano. Mwana munaku na yakulaga akube nyimba ze. Tunulira fresh kid. Tunulira baby Gloria. Ensebe ndosinga ebagala olwo kubanti bali mu kitangala. Buli lwo lingirira bisiyaga biri ko sapaka
kumwana asemba yomu familia. Kwa hivyo mlembo mlamba. Iii. Nami yonge doktabuka. Ani mkubuli lado tunatelo kuzikiria. Nete tuja kukiriza. Waruo nejo kese ya wadeko polisi echira. Ngomuimbi yomu ekizodasi. Naruo omwana goba kutende ba musiba. Ya gamba omwana ya muri yako sentezo. Omwana woyavude yu na abiasa. Atutunuli reki sodasi. Nagamba ekinsibia sicha sente. Ensonga yali ya kuita mabega. Sina bujuri zikuwe kisodasi obamu siyaz. Na ye kizampo zona nevi gobi aliko. Ndabi iladalanka katonda mubone rezaru echo. Amanyi ge yali alina nyimba ze yali ayimba noru alero wali. Ogwo omulembe katonda agenda kugusaziza oddalanga bobuuza omwana wange nti ekisodasi omumanyi nga tamutuuza. Omumanyi nga tamutuuza. Chovola babayimbi abamu nyimba zaabwe ziyitinga wa? Bweru wa gwanga. Nenga bomubuuza ako. Wene Uganda. Ntigunde momumanyi. Nga tebamutegeera. Nga siba celebrity wano tebalina awo kitiibwa tebalina awo abaagala tewaliwo abalabanga baamaanyi. Nenga bwe bagenda ebweru basita. Ebintu byagenda okutabuka. Naye waliwo abantu abamu abatategeerekeka. Ogamba abantu baboola abantu mubayinza tegeera ku kyowe ekisiyaga nti ono ha. Ebyo beekoza. Ekisooka bo baziyita nti feeling kyenzikiririzaamu. Nti feeling zisobola okubeera feeling. Ekibi omuzimu ze feeling ze bimu. Wone ekintu ekyo ddala. Feeling anti baga afe twazaalibwa bwe feeling naffe tuzeesanzeemu. Buli muntu yenna akemebwa era alumbibwa omuzimu. Omuzimu ze feeling embi mu muki mu muntu. Yeah. Ositegedde? Naye ffe tuyiga bwe bazi ku controlling nga tukozesa obwongo. Twandibadde tulwana bulwanyi. Naye olw'okuba tulina sense of humor n'obwongo tugamba katuteese. Lwati tetukozesa feeling eri engamba tetutegeeraganye twekuba engumi. Kuba ekisiyaga nakyo kibi nga bw'olaba ebirala bwe bikola ki bwe bimenyebwa. Nti nsobola okusalawo olw'okuba siina ssente nyingirira ekyobubbi. Okitegedde bulungi? Naye olw'okuba nkimanyi nti mu bubbi kibi nsalawo genda okukola. Kuba bw'ogamba nti ekisiyaga feeling ntuufu omuntu ddemberi nange abbye nassa omuntu kubanga eyo feeling eze mu nze nange eddembe lyange. Lwaki ekibi kituuka ati that moment category okubeera eddembe ly'omuntu. Kubanga kibi, kibi, kibi. Feeling gye zikusindika wavaayo kazambi. Ofunirayo otya essanyu. Lwaki tezikusindika ku musajja ku mukazi munno. Muzaala abaana. Muzaala abaana. Gwe tulaba nti ekintu kino kinkozesa bubi okunsindika mu bubbi okunsindika mu butemu. Lwaki sikusindika ku musajja muno nti wapa kazambi gwe gy'oba olaba essanyu. Fa abasajja abalinamu n'obukodyo tugambye waayo kangweko ne kugundi. Kati mwe mukola mutya mu mbeera eyo. Ani nkuwulira kati abaana mubajjeewo tubuulirire basajja bannaffe. Fa abaana basomesa abakugu mu by'omukwano. Munnange kamusanyuseemu ne mukusita yeemu. Kati mwe abasiyaze mukola mutya. Naye bagamba waliwo obuzibu watera okulwa. Ani nkuwulira. Abakazi mwemukoma ku sirimu yekka abakazi mbatwale mbakebeza ebirwadde byonna bw'ozuula munno nga tayewukana naawe mweyagale ne kyogera ffe gye tukwira abakazi ebbakuli omusiyaza okola otya abantu katubalage nti mulya kazambi kati feeling era ffenna ze zitusindiikiriza n'olabanga munnaakigwana kati naawe feeling bwe zijjanga naawe okola kiri eri bannange bantu mmwe muli batooletoole muli babi nnyo temulina magezi mugenda kuzikirira toyina bw'oyinza kuŋŋamba nti oyina obwongo omusiyazi mulaba ali emputa alinga embizi toyinza kuŋŋamba nti gwe wava kazambi feeling gye zikusindika okufuna essanyu okimanyi nti abasiyazi bajja kutuuka olunaku lumu omulabe ng'aliira ddala kazambi yennyini mu ttooyi agee nti feeling ddembe lyange okulya kazambi kubanga nze kyenjagala okulya okitegedde bulungi nga tugenda okuba nga tunzika mukulu Calvin kino kyo kitukolera oweeyooko okubuulirira eri abaana especially abajja mu mbeera eyetutumu tulaba abaana ba TikTokers bajja tuna libasinza amaanyi badansa katugende ku kali mu bayimbi tulina muyimbi munnaffe badde ffe abamu tetuyimba yava mu ghetto najja alieniskin embeera bikanga baga mamala galinga gamusinziza amaanyi tweyo okubuulirira eri abavubuka so
A problem eri ku nsonga ya land skin. Alien. Alien skin. Yeah. Eriemu. Butategeera industry eno. Tajitegeera ngate mwali. Ati tajitegeera. Osoka nomanya abaze mu mbeera gyenzize mbamaliriza batya. Mukwano twalinako ku record era butida. Eha, baka abasajja banyuma. Twalinako ku lusuku lwa cement. Ya ya ya. Ashitegedde. Kati bwabwo wazanyo. Twalinako gididi. Hata no yote twamwanyo platform. Naye ate naye yaliko. Eh, ne lusuku lwa cement. Yaliko. Kati so bwotabeera ambo mu industry eno noyigira ku bakulu tolina lugendo. Gwe bwoba olowooza ekyokuba oluyimba ne lumalako wiiki emu kyekituufu ky'olina okukola waliwo nezitajja kutuuka mu lunaku. Anti yagamba akawulu tebalina kye bamugamba. Yasabirira okutuuka kati ayitawo nadda. Amalala gakulembera ekigo. Kati amala ge gakulembera. Industry eno tebagikwata bwe batyo. Tebagikwata bwe batyo. Olaba buli omu akuwera omukaminga mangu manya nti n'okugwakwo. Ekikula amangu kikola ki? Chifa mangu. Echikula mangu chifa mangu. Ize kamu ize go. Ize kamu ize go. Toba na nsonga yo naru wacho imiri lao. Kubanga buotu nuliroru imbo luwa kureta. Alien skin. Tona uza na mwe mieze satu. Kuplatform. Jenucha aliwo. Mbo kuzieta mbuze nkola. Iii. Haba tubaru vakoda. Siti ya denjo ziimbanga history. Nenga tona uza mieze meka. Mieze satu. Mieze satu. Nati every week ya ataka. Toi nza ani mkubuli ya kati ataziruwa. Ataka pia. Waloke ya kataka. Nuke njini ilaka ugira kumbela jibamu kutepo. Yeye njini ye kubye chigonze mkubuli. Wano ino kubela ambo. Fenda tulibat ghetto youth. Nesecha tukurembeza. Hata ilateli ya kugama njo ina kubela ghetto youth. Mubuse achievement mbulamu. Soto yinza ku eyo modi jota ambuza. Babobi waini bajigeza akoda ya bali ma. Babebe kuru bajigeza akoda. Nibajie yambula ngata inagie batu wala. Vyo kuru wana gana. Vyo kubela mugeto. Kubi ya kagoma karu bendera. Na yoro zabali. Wabu wakuze miaka. Tunujie miaka ino biko lida miaka. Neda. Neda. Bali teba kuze miaka. Na ye wane. Yo fashion ni tesobola kutambuzibo. Simple tutunulide. Olaba. Ka olaba abayimbi abaamaanyi abakubye ku nyimba atuuka na asirika naye gwe zize zitamalako wiki anso bayi na target ye kanzi kubezeve mbenga na chemba nkuze kibe ane kokolero jja kumusanga alinga lokijaya ndiye ncha alinga kibaje ngabyoge ate biko atagana nti chen kugamba biba kolebi so muneme kulwana kuduka speed kwetu ala mu depression kole bintu ku pesi yabyo mukasera kabyo osobola okubeera onenja ekikula amangu kifa mangu biwandiko zengo lisito bikolo lyapuka amiyo namalako niga streno entalo jja kubana nyinjo kusinga aba wadi na level jja buse handi che kubulira you need to concentrate demo also maybe tabo bino amalala gakulembera ekigo ebintu munnango bikwata bwoto ngabo oyagala nayo liku flying pan emocha okay, so tubaddeko anewo mkulu Calvin Kayanja unakorwa. Leo simanyo bakadeke katukutte kubanga binaba nafa bafulumye guba egwanga ni bagende Dubai okube ekyeyo. Baddeko ne Kayo wisdom gagamba isima oboso bola todda. Sigale yo tusabe Calvin atuyambe akukole bazita working permit. Empapula. O sigale yo bane bakakalambo naba sigale yo ndabe bakoze batya. Acha tuyambye ka abantu abo batwalira ku ngemiere Dubai. Bagende ngamiera. Chana kunyera chiswa ulira chana kunyera chiswaza nyo ndi omusajja akero kubira government yakadingi dingabwe ekozo burundi yaja ichuli ne yubachive bulaya ne Uganda airline teyaji wagide kugenda Dubai ati alabi katakanya nayo ati nkubulira wano Kayima yafunira ebizibu ku Uganda airline yavayo ichuli na agambo yagenzere etyo lwamalalage nafe tumubuza gwakero kutula ganti government ya Uganda ekoze ebirungi bingi. Lwaki tewawagide Uganda airline? Ainze baba mtu tebayagadde muyisa wala. Ngagwe ng'omuntu gwe batatutte mu mieranga mugugu. Obako no option. Ndi kampite wano. Okusinzira ku brand yange. Nza kulira ba blogger bonna tuina okutumbula ensi yaffe. Katukozesa Uganda airline. Yakikozeeko. Ala bajaganyanga bagena bani mayi ani kubulira gwe boboga manti oli president wa ba blogger bonna ngogenda ne Dubai no wana NRM nga government bwe yakuwa offices ne internet mutumbula bintu bya Uganda lwacho gende Dubai yisima te yakozesa Uganda airline bayishide walala ati chenkugamba kati one okole ebintu nawe nga tobirina musubi
Otembeta n'okutulaga Uganda Airline nga bweri ennungi nenga nawe tosobola kugiyitiramu ekyo kimu. Isima bwove Dubai n'odda wano n'oddamu okulaga gavumenti eno nga bweyambye abantu nga bwekoze ebirungi bingi ojja kubaako ekikyamu. Teriyo muntu ali nnyonyi n'agenda bweru n'amalayo nnaku ssatu n'asigaza zuubi mu gavumenti za Afirika. Oyise ku nguudo zimwasanjale zinyirire ziwunya n'akawoowo. Ng'odda wano, ng'odda wano, olinga ali mu bikata bya lumonde. Buli agenda ebweru, bw'oba wamala obudde bungi mu Sweden, omanyi baamala obudde bungi mu muzira. Okitegedde? N'atafaayo nakumanya nakudifurisheetinga between a good government, progressing government, n'etudibya obudibya. Okitegedde? Kati yisima. Ebbanga ni wamale Sweden, bwobate wasobola kuyiga, chiche tuetaga kukolera banna Uganda, Uganda. Nga tochiyigidde Dubai ojja kuba mutumba tutu. Obe chufu akimanya asimba busimbi luseke. Nati kankubuulire siku simba luseke, ne Uganda Airline yalemeddwa giyitamu. Nga kikyenyi. Era kankubuuze Isima, wagenze bweru kuyomba n'abantu oba wagenze kuchakala? Twanditegeddeko nti na mukadde agenzeeko mu vacation naye ate wagenze kutankulirayo ntalo n'ayanisikini. Bw'oba ogenze ebweru ebye Uganda byesonyiwa ogenze mu pata ate ogenze kuyomba. Yamugambye ngenda kujja ku TV. Ati kyenkugamba nze bwe nabagambye nti bagenze kubona abona mwagambye nnyimba. Omuntu atali stressful otankula otya entalo. Aliyeni skini muleka alimbula mugu alimulembe gwe emyaka gyakuleka emyaka gyakuyitako yisima abana baleke bajoge mirembe jabo bakoze malala kati gwe rabe emyaka gyoli mune wojoge daba let these people bakole ebintu mu myaka gyabyo and I realize like chale yisima kunsonga ya yo na stage ya buka kati ya eh ya bali yeni skini kuba kati bwalaba yeni skini ngatambula agoma mulide ko show yisima ya yagala vimbe vimbe ya yagala joge joge miaka 8 so isima aha isima wetaga mu kisakati kya bina abagereka ze program zo inogenda ko kati mu papo pato okoleyo ki byana biwala bisi tudensambi bwebiti bido areti babu byana okoleche mbiye nkadde aba jaja kwetu andi buziza ndi mwali mutya mu je 8 bikoyi byalinga bita na ho tunula ku nsambi yagenze nchiriyani bagenze Dubai okubona abona ne badda na muntalo kuba omuntu agenze concentrating ngobereko mu bulamu obw'okweyagala ate otandika otya okutankula entalo ne bwolese wano twandikulabye oyombagana n'abawalabu bagagga ne bulayo wadde kaloko chane Dubai akaba wa platform nti kalo muwalabu abajeko interview nawe weita president w'ababuloge Uganda yagenze eri ne yasigadde Uganda. Adi yasigadde Uganda bawa no ani abatolerate ngabo. Muvubu musajja mukuru myaka kyendo kyayogerera generation yeno. Adi kankubulire kino. Yise mabuli tedi ya mulonda. Buli lwala ba mutwala ko platform. Nga lwano. Nga bayo. Kuba kati olaba nokugenda mu papo pate namala kumugamba nti ngenda Europe. Nagamba. Kangende ke Dubai wensobola okumpi. One. Aliyeni sikini kakole byakola mu myaka ki? Mu myaka gye. Isi mabino byo namulabanga amutwala ko sha mulyo mu byennyo namukadde yayagala ajoge wano. Yayagala amanye bino. Yayagala abere n'abakazi abato, yayagala abere n'abakadde. Kyovola ba buli muntu alina okukola ebintu mu myaka gye. Ojja kufiringa jera se kubavubuka abato, naye nga simple wakadi wadda.